Basawo ne banyabo kamanyulire sabuni omupyayo za natukuza. Chita laundry soap. Chita laundry soap. Sabuni wa muti. Wosobola okozesa ebintu n'engoye. Wabeyi ntono nga tukuza nnyo. Achamura amuka mangu awangarawo ekimufuula okuba nti akekereza kyokka nga nakawowoke kayitirivu. Chita Laundry Soap akolebwa Dalhifi Investments awasangibwa ku ploti 237 Kawanda Bombo Road ngaasangibwa maduuka wona mu butale ne supermarkets. Esimu 0755599 noti mukaaga oba 0755699 Chita Laundry Soap ye sabuni ow'omulembe guno.